kojene ya muta sisinga wushuke oyokirulinga kama tino ulimukugamba muntu kugenda kulya mmere nawe ate waliyo tawachi gobuli omoli geno muta malaika ezilu gavojirabi etabuza kanda jinda jinga jinonya wenti jinonya wenti paka lwe najikola chi Tochidanga munzo okumanyira azano nya bubudamu omutemo ya mutiro omuntu bawe uno mufulumya malaya ya mwe mujitwali mwana kwengo oli mutemu nyi ono techalo no chimalawo oli techikano chimalawo ngoli musota mwana gulistani yenyini walaiga na foli muganda wange oli muganda wanga wete mirimu tewachali kubusa busa musayi gwegumu Abazadde waka kasumdoza wabagambye obudde esawa kyogamba bulijjo mukwano tutuese ebyembaga nga togamba nga bewamwe akugambye angambye nti ne Dr. Joe I love it and I say yes. I love the ring so much. Wawula nokubulira gwe ne wono kolota batya siteko kuwasa mutavewo kolomi njitegulant nenkanyika nekafa ganafa wataziwa kabla kati muzije mu bintu byamu omwami wange wanako maonja kubavira ne saa zino sina echa kulye waka soko leke byokulya byebyaze bikuzunza tungwira ko dalu nakigambye dda ne sonywa Leate kakati chenda vye, ono ye mchalo mtufu, gweni nino kuwa shiza dara. Ka ajida ataniku kubo uliru wa mkwano wacho. Olinga inkuba itonya mutungu, olimu chala wampisa.